oluwombo lugenda oluwombo lukunguyira, oluwombo lugenda oluwombo lukunguyira. Bw'owulira ebyo n'osigala ng'okyakubira ddala enkaŋŋansi oba okukuba akalaakya enswenkeke ekuba ku mmamba, munnange nze mba nkukimba beppo ng'oba olinda kimu kulaba kujjeemera. Abange abalabi ba BMTV n'abajagala mwenna abagiraze obuyooyebwa mbeebaza, naye era muli ba mukisa kubanga namukisa asitula essando ate munnange nga naweega mutategedde. Ate era namukisa ayogerwako kubanga oyo awona n'ekkango, wabula empongo nga tennagiginaliza kkango mugaddo lwe nze mwembuuzaako nti mutya nneeyo. Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge yamuvula ennantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyo gwa vvu atalina mazzi talya saava, omwana ow'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi w'olulimi Oluganda mu nsona lulimi eno ey'ekinini, empomera ennyera enyumira abantu okwetooloola Sseŋŋendo Nnabulamu. Mbeebaza wakati mu kubabuuzaako mbeebaza nnyo obuyooyebwa. Omanyi obuyooyebwa mbumanyi era nti buzaala ekkambo mu benda ya Nakalaama. Naye abange nkimanyi bulungi nti omutemampola bulwadde bwennyini, naye omufundeero guvaako omulindo. Nange bino muzikirize mbijjemu oweeruwunga kagenda ate nzazike ekibya kunyweza miziiza. Olwo nno fananeko ng'atema olumasa oli yennyini abuze ku beewaabwe ow'embaliga. Kale nkekeyeza nnyo nfunye omulanda, bino nze ndekulidde ku lw'obutafuuka nnamulanda ng'amabeere g'embwa. Bino mbitadde kubanga ate yo enkabaggwa etempeefu, nzikirize bino mbite olwo nno akakeeso nako oba kata kate nnamulanda.